The Buzz UG, The Buzz UG kwe tulina eka anso kemba uze kumwena abatu goberera okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo mwasuze mutya kansubire buli kimu kitambula bulungi mwebale nnyo kubanga mukyekumidde ku mukutu The Buzz UG. Omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform Bobi Wine ngali wamu ne ba members abalala bagambye nti wiikendi yonna bagenda kubanga bagimalako nga bajjukira n'okusabira abantu abafiira mu kwekalakaasa last year omwezi ogwa November. Mujjukira bulungi nti oluvannyuma lwa Bobi Wine okukwatibwa omwaka oguwedde abantu baavaayo ne beeyiwa ku kkubo nga balaga obutali bumativu, wabula mu kavuyo ako bannayuganda bangi abaafa abaakubibwa amasasi. Era Bobi Wine asobodde okubanga amitinga ab'enganda zaabwe n'abeebaza n'agamba nti oluvannyuma lw'abantu bamwe okufa mwete mwasobola okubanga mugivinga up mweyongerayo ne struggle ne mulaga nti muli bavumu. Era yesonga lwaki Bobi Wine avudde n'agamba nti abeebaza, ate n'ensonga endala Bobi Wine gy'ayogedde okagamba nti President Museveni yali ayagala kugulirira bano abantu balekerawo okwogera ku bantu baabwe abaafa nga tebalina musango, wabula bano ne bagaana ne bagamba nti tetwagala ssente zammwe, wabula ffe tuyimirira ku mazima. Era yensonga lwaki Bobi Wine agamba nti abawa respect y'amaanyi. Era Bobi Wine avudde n'agamba nti bano abantu abaafiirwa abantu baabwe olunaku luli kyalumu bafune obwenkanya, kubanga agamba nti tulina okumanya nti tutwala struggle mu maaso. Tutwale struggle mu maaso fena tukolere wamu tulabe ndi tununula eggwanga lyaffe. Era agamba nti olunaku lujja kucya nga buli omu yeeyagalira mu siiye. Era yensonga lwaki agamba nti tulina okumanya nti fena abannayuganda tukolera wamu, bw'oba oyagala change, bw'oba oyagala kweyagalira mu siiyo, olina okumanya nti naawe wenyigira mweno struggle tumanye nti ekintu tukigusa. Era Bobi Wine agamba nti nga tetunatuuka mu mwaka ogwa 2026 tulina okumanya nti President Museveni tumuje mu ntebe, kubanga Bobi Wine agamba nti obuwanguzi bwa feba na Uganda omusajja twamukuba kalulu naye just yalemera mu ntebe lwa mundu zaina nti yaina obuyinza bona. Bobi Wine agamba nti tetugenda kusa mukono wansi. Oje mukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform yabadde agezaako kugumya ab'enganda zaabo abaafiira mu kwekalakaasa omwezi oguwedde. Omwaka oguwedde mwezi gwali gwa November, ennaku z'omwezi zaali 18 n'ennaku z'omwezi 19, abantu baafa abangi, bannayuganda baafa abangi. Nzijukira oba nawo ojjukira, kubanga ebiseera bya kampeni tebyali byangu, bannayuganda baafa abangi nga bagezaako okulaga obutali bumativu oluvannyuma lwa Bobi Wine okukwatibwa. Wabula ensonga zo bwezityo bwezikyali, naffe tukyaliwo wano ku The Buzz UG. Kyoyina okukola subscribinga onyigene ukadeka notification, bobato naba kusubscribinga awojo kusobola okubanga ofuna updates zonna wano ku mukutu The Buzz UG. Abakugutuba nabo tuba tugera kusonga nyingi ddala, tuba tukyaza ba celebrity bo nosobola okubanga omanya kiki bazaako. Gwalina opinion yo genda mu comment section osobola okubanga commentinga kusonga nga bwe ziri. The Buzz UG kwetuli tovao.